night nebeera successful tetunaba kuwumulamu n'olunaku n'olumu nga tuli ku kintu kimu kyokka kyekyokulabika nga omuntu afunira ddala total independence. Nolwekyo kyekituleeta tulabike nga twongerako ettafaali buli lunaku ku independence yaffe. Mbalamusizza mwebala emirimu gye mukola, abatuusedde waka mukulike eyo, nammwe abakyali makubo nga mujja mutuulira mpolampola mu rediyo z'emmotoka zammwe, mwebala okubanga mutuuliriza. Akaseera kakyali ka kafyu, abantu bangi kati badduka mangu ne batuuke waka nga bukyali, kubanga ate poliisi eddamu okubanga esula ebikwekweto olw'okulabika nga tuteekwa okubanga twayise edda mu kibuga nga twazze edda ewaka naddala ffe ab'omu Kampala. Nolwekyo yongera okwekuuma, naaba mu ngalo, yambala masiki, keeping a distance, tomala gagwa mu kifuba ate okwata mu ngalo. Actually sikumala gagwa mu kifuba, togwa mu kifuba ate okwata mu ngalo. Naye ebyo byakaseera buseera bijja kuggwaawo, tuddeyo ku mbeera zaffe ez'okubanga tuteredde. Nolwekyo emisingi gikwata ku nsonga eziwera. Ate nammwe abasiibye mu kibuga mu bitundu ebitali bimu ne mawanga nga munoonya mirimu gyammwe gye munaakola, mukulike eyo era mugyebale. Nabagamba wiiki ewedde nti okunoonya omulimu nagwo mulimu, era togamba nga sina kyenkola kubanga tonafuna mulimu. Oli bwakubuuza nga dda olaba nti abuuza genuine, mugambe nti nkola, naye omulimu ogwenkola kati gwe gw'okunoonya omulimu. Era bw'obanga onoonya omulimu yongeramu kiri kye bayita okunyiikira. Okunyiikira twagamba nti kibeere kitundu kya bulamu. Buli kintu kyonna ky'okola bw'oba onookiganyirwamu, nyiikira, yongeramu obunyiikivu. Olunyiriri olutalinva mu mutwe era lw'embeera mbabulira buli kaseera luli mu ngero essula 22, olunyiriri olw'29 lugamba bwe luti nti olaba omuntu anyiikira aliyimirira mu maaso g'abakabaka. Actually lugamba nti olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka, so taliyimirira mu maaso g'abakopi, tagenda kubeera n'abakopi. Nolwekyo okunyiikira kwo kulina kye kugenda okutuusaako. Okunyiikira okunoonya omulimu kugenda kutuusa ku mulimu, ate n'okunyiikira okukola omulimu kugenda kutuusa ku kulaakulana. Nolwekyo okunyiikira kitundu kya bulamu. Buli kintu kyonna ekirungi kinyiikirire. Tewaliwo kintu ky'ogenda kunyiikirira n'ekigaana okusasula. Ekinaagaana okusasula kyekyo kyokka ky'otanyiikiridde. Era abantu bangi tebafunye mu kintu, era ng'ekintu ate kyekimu ekyo abantu bakifunyeemu. Enjawulo eri mu kunyiikira. Bw'oba olima ng'osaaga busaazi tojja kufunamu, naye bw'oba olima ng'onyiikira ojja kufunamu. Bw'oba olunda ng'osaaga busaazi tojja kufunamu, naye bw'onoolunda ng'onyiikira ojja kufunamu. Bw'onooba ng'osuubula ng'osaaga busaazi tojja kufunamu, naye bw'onooba osuubula ng'onyiikira ojja kufunamu. Buli kintu kyetaaga kunyiikira. Success is just a result. Okukulaakulana bibala, okukulaakulana byengera ebiva ku muti gwe bayita okunyiikira n'okukola, oba okukola ng'onyiikira. Nolwekyo njagala kubanga mbebaza mu ngeri enjawulo abanyiikira okunoonya emirimu. Njagala kubanga mbebaza mu ngeri enjawulo abanyiikira okukola emirimu gye mulina. Waliwo emyaka gy'otuukamu bassebo ne bannyabo nga tokyetaaga kugezesa by'okola. Emyaka egy'obutoototo egyo buli ky'oba okola obeera adventurous, obeera ogezesa, oli ku kino oli ku kiri. Naye waliwo akaseera ng'oteekwa buteekwa kubaako ky'omejjalinga nakyo. Oteekwa okuspecifyinga, oteekwa okumejalinga. Abasawo babasomesa omuntu yenna ne babagandika tuwono bwe tutuuse ogenda kusalawo ky'ogenda okukola. N'onoonya mu bingi by'obadde osoma ku muntu n'osalawo n'ogandika ti nze nkola ku biwundu, n'osalawo n'ogandika ti nze nkola ku biwanga. Era bw'oyingira eddwaliro weewuunya, si buli ayambadde ettaawo eryeru ng'ayambaliddemu n'ekyuma kyabwe kino ekikebera nti abeera agenda kukola ku ndwaddeyo.
buli omu ayina kyakolako wadde buli omu kyakola kiyamba muntu. Kati ne mu bulamu buno obwa bulijjo tubangibwa okuspecializinga, kyekigambo ekituufu. Oteeka okuspecializinga n'ogamba mmaze okuspecializinga mu kino. Bw'oba oli makanika tokyagezesa kukanika. Kanika okanike okutuuka ng'owulira nti okanika, era okanike ng'okanika n'amagezi. Bw'oba oli muzimbizimba owulire ng'ozimba, era ozimbe ng'ozimba n'amagezi. Bw'oba oli musuubuzi suubula, naawe muli okiwulire nti nsuubula, era osuubule ng'osuubula n'amagezi. Njogere kindeke ki? Teri kintu kibi nga kukola bintu ng'obuukabuuka. Okitegedde? Buli kyokola kikubanja. Ebbanja lye kikubanja kukinyiikirira. Bw'onookinyiikirira kyo kyennyini kigenda kuwa empeera. Ekintu ky'onyiikirira ne bekuba kuvuga mmotoka, ogenda okizuula ng'emmotoka gye baakuyigiriza mu driving school n'emmotoka gy'ovuga oluvannyuma lw'ebbanga ng'onyiikidde mu kuvuga emmotoka nga byawukana nnyo. Experience ekuteekako ettaffaali. Experience ekuteekako eddaala. Nolwekyo olina okunyiikira okwokukola obulungi. Abali emitala w'amayanja mukimanyi nti okukola kunyiikira. Eno mu Uganda tugayalagayalamu kubanga osuubira ku mmere ey'obwereere. Osuubira okuba ng'osobola okutuula ku lujjuliro ng'oyiikiriza luyiikirize. Kye twayogeddeko olunaku lwajjo ne tugamba nti omuntu bw'akugambanga nti yasuula ensonyi, mwesonyiwe. Omuntu bw'agambanga nti ye taswala, mwesonyiwe. Oyo abanga bw'ogamba nti wawaayo omwoyo gwe eri Katonda, naye aba yawaayo omwoyo gwe eri Sitaani. Sitaani gw'olaba oyo taswala. Talina kintu kimukwasa nsonyi. Kasita yasobola okukala emmunye n'atunula mu maaso g'oyo eyamutonda, n'awulira nga naye ayagala abeere Katonda ng'ate akimanyi nti kitonde, ensonyi yazisuula eri. So tusoma mu kitabo ky'Engero, Proverbs chapter 13 verses 18, 19 to 20, nga tugezaako okunyweza mu meseji yaffe eya independence. Independence enywere mu bulamu bwo atobere ne future ennungi. Proverbs chapter 13 verse 18 to 20 egamba bweti olwe 18, Engero 13 okuva ku 18 okutuuka ku 20. Obwavu n'ensonyi biriba by'oyo agaana okubuulirirwa. Obwavu n'ensonyi biriba by'oyo agaana okubuulirirwa, naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alisibwamu ekitiibwa. Twagambye nti obwavu n'ensonyi bino ebyogerwako si bwavu na nsonyi nti twogera ku nsonyi zino ez'omuntu eyagaana okukola n'abanga asobola n'okutuula ku lujjuliro gye batamuyise. Naye olaba bino ebintu by'okutuula ku lujjuliro gye batakuyise n'oswama emmere. Tuyinza n'okuba nga tuli mu pulogulaamu eno ey'emisingi ng'olina wookasibidde oli mu kugiwuliriza, oluusi weefula nti emisingi gye gikuleeta awo owulirize, naye obanga emisingi gye gikuleeta gyokka, ate lwaki be bajjula emmere oyagala okulya? Wangi obanga emisingi pulogulaamu yeekuleeta, lwaki be bajjula emmere oyagala okulya? Kati abaana b'ewaka bo baba baakweta mwadda, naye nga ggwe tokiraba kubanga wasuula ensonyi. Nkudiramu kye nagambye nejjo, omuntu yenna agamba ye taswala takyayina nsonyi, ensonyi yazinaaba ng'akyogera, oba ggwe gw'olaba nti ensonyi yazinaaba. Bw'oba oyagala okuba ne independence, ng'oyagala okuba n'ekitiibwa, ng'oyagala okukulaakulana,
omuntu atalina nsonyi mwesonyiwe. Bayibuli etugambye nti obwavu n'ensonyi biriba by'oyo agaana okubuulirirwa, naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alissibwamu ekitiibwa. Akagambo kano ne Jona kaluddeko na kati njagala nkalweko. Obwavu obuli wano buli siriyasi. Bwavu bwa kubulwa kintu, bwavu bwa kukozesa bubi maanyigo ne gatasobola kuwa kye weetaaga, bwavu bwa kukozesa bubi magezi go. Amagezi ne bagamba nti gafuuka amasiru be gagaana okuleeta ekintu ku mmeeza ekyokulya. Wisdom also becomes foolishness when it fails to put something on your table. Wisdom becomes foolishness when it fails to put food on your table. Amagezi tugayita magezi okusinzira ku ebyo by'oggyeemu. Wisdom is when you can harness your knowledge, your understanding, and put something on table. Harnessing chechi okamula. Nga bw'olaba nti abantu bagatta amenvu ne bagattamu essubi eri awaffe Masaka gye nakulira, baali basogola embidde, nakati bakyasogola embidde. Oli wa ddembe okusogola embidde n'ozijjamu omubisi nga gwakutunda nga mubisi, era mu butale bwe waffe Masaka wabeerayo omubisi nga mubisi. Abalala bagenda ku stepu ate endala ey'okwonoona, ne baddira omubisi ne baguteekako omuwemba ne bagubikka, ne bakoma okuba nti omubisi bagunywedde jjo. Kati ne batandika okukebera oba byamaze n'okuloota, kwe bayita okugamba nti omwenge guyidde, ne basengejjamu ekigenda okubaswaza. Katonda atuwa ebintu nga tuli baddembe obikozesa in a positive way or in a negative way. So osobola okukamula omubisi nga gwakutunda nga mubisi n'abagwagala bangi, nange ndi omu ku munywi w'omubisi. Ne kati ekisinga okutuluma twena nabo nnyonnyola nti oli munywi wa mubisi kubanga abanyi b'omwenge ate baguyita mubisi. Mukulu anywedde kabisi. Wali omubisi Brown, wali omubisi gye guli. Kati babuzaabuza naye nga waliwo omubisi. Kati ekintu teeyo okunyonnyola kye bayita harnessing, okugatta omubisi n'essubi. Okugatta amenvu n'essubi ne birinnyibwa oba ne binyigibwa n'emikono. Essubi lino liyambako amenvu gali okuba nti tegali menvu gokka, wabula ligayambako okuba nti gatemebwatemebwa. Kati n'otandika okulaba nga bw'onyigiriza ojjamu mubisi. Waliwo ogujjanga mungi, ogwo ne muguseeramu ne muguteeka wali, naye kubanga amenvu gatabuddwamu essubi, kano wabaawo okuba nti mukamula. That is what they call harnessing. Okukamula n'onyoola ne kifuuka kikamulo. Kati nga ne bw'onyoola otya tewakyali wadde drop y'omubisi evaamu. Okukakana ezabadde enkota z'eminwe gy'embidde, kati nga mulinamu bidomola bya mubisi. Actually twajjangamu emberenge. Emberenge gwegwo oguvudde muli oguli pure, omutali wadde ettondo ly'otuzi. Kane wabaawo ate emberenge ng'esaabuluddwa ne mupima ne muga nti ekidomola kimu eky'emberenge kitabula ebidomola by'amazzi, amazzi woota ebidomola 3 ne biwooma okuwooma okwa bulijjo. Akati oba byenjogera bannakibuga mubitegeera, kubanga bannakibuga ebintu ebisinga obungi mufuna bitabule. Bwe gaba mata mufuna ekidomola kimu ekyamata nga kyatabuddwamu ebidomola 4 oba 5. Musinga kunywa langi y'amata. Bw'oba oyagala amata gennyini lundako. Actually nyina engeri gye ngenda okuleeta mu maaso awo, eyo yejja kubeera mu lanchi awa mu Sunday service.
nga nkugamba nti ddala bw'obanga oyagala Katonda olina okulunda. Kubanga Ennyiriri tugamba nti ensolo zonna eziri ku busozi za Mukama. Ebintu byonna Mukama byalina ku planet Earth byaffe kye bayita obusika, nga bolaba bw'olina ettaka oba bw'okolerera ettaka era bw'ototeekwa okubayo okwo n'ekisibo. Ne bagamba eriyo emyaka gy'otateekwa kuyomberako mbu bakuwadde endiga ku bbuca. Nga bw'oba oyagala embuzi wangi olina kgenda mu kisibo kyo gwe wennyini n'osonga ku mbuzi gy'oyagala. Waliwo nakyogera ne wabaawo abeesekerera kubanga baali bayombye eggulo limu mbu baguze embuzi baguze endiga babasibyemu endiga. Naye bwe baatuuka we nali ne bakola gwa kwesekerera ngeno babuze ekibasese obwedda nga basonga ku munnaabwe gwe basibyemu endiga. Naye ng'ate musajja mukulu nnyo ne bajjukira enjiri yange eriyo emyaka nga toyina gw'onyumiza mbu bakusibye endiga, oteekwa okuba ng'olina ekisibo kyo. Bw'oba oyagala kulya ku mbuzi, embuzi ogifuna bulambalamba. Now tuddeyo wali amagezi gafuuka magezi ng'ogagyemu ng'ogakamudde. Kati bali abatamanyi bya ssubi na kikamulo kambaleete ku ngoye, olaba olugoye nga luwedde okwoza, okusobola okulwanika ne lukala bulungi muyina oddukamula okunyoola okwo ne luvaamu amazzi ng'omaze oduyisa mu mazzi amalungi. Kati olugoye n'oluwanika. Naye guli omubisi gwe male njogerako okamula essubi ekyo ekisisiro n'okikamula bulungi ne kiba nga temukyavaamu kantu konna, n'obanga agabadde amenvu wagagase n'essubi n'ojjamu omubisi. Kati amagezi bw'otasobola kugatabula n'ogakamula n'obaako ky'oteeka ku mmeeza, amagezi ago gempita amasiru. Nsiriikiriddemu kikugweremu. So buli muntu ateeka ekyokulya ku mmeeza si lwakubanga alina emifumbi. Buli muntu ateeka ekyokulya ku mmeeza si lwakubanga alina amaanyi. Ekiteeka ekyokulya ku mmeeza gaba magezi. Katonda akukwatirako n'akozesa amagezi go. If you can't harness your wisdom to put food on your table, then your wisdom is as well as foolishness. Kubanga n'omusiru talina kyagenda kuteeka ku mmeeza. Kaakati kitegeeza ki? Nti obanga omusiru lizaatisiza ezo naawe alowooza okubanga oli mugezi oba gwe balowooza okubeera omugezi nga naawe lizaatisiza ezo zaakulwa mmere ku mmeeza, n'olwekyo okkiriza nti olina mu busiru. Tutegereganye. Tuzeeyo mu nnyiriri. Engero 13 olw'e18 19 n'olwabiri. Zino n'ennyiriri zigenda kutunyumira. Obwavu n'ensonyi biriba by'oyagaana okubuulirirwa, naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alissibwamu ekitiibwa. Tusome ffenna. Engero 13 olw'e18 n'olw'e19. Obwavu n'ensonyi biriba by'oyagaana okubuulirirwa, naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alissibwamu ekitiibwa. Nkugambye ku bwavu nti buli serious. Bwe bwavu obw'obutaba na kye weekoledde, bwe bwavu obw'obutaba na kintu, bwe bwavu obw'okuba ng'olina ebyetaago naye nga tosobola kubaako kye weekolera, ng'olina omulwadde naye nga tosobola mujjanjaba. Bwe tuba twogera ku bwavu mu ggwanga, abamu ne boolaba batafaayo basobolera ddala okwejjanjaba ne bekiba kyetaagisa kulinnya nnyonyi. Ng'ogyeko akaseera ke twayitamu, nze kendowooza nti kaatubeerera ssomo lya maanyi nti buli muntu yasobola okuyiga nti busobola okukya ku makya ng'ennyonyi tegenda, emmotoka nga tezigenda, buli kimu nga tekitambula, nga muyina kukozesa bye muyina domestically. N'olwekyo waaliwo essomo lya maanyi era tewasaana kubayo muntu n'omu yeevuma COVID-19.
buli muntu ateekwa buteekwa okunoonya kiki kye yayiga mu COVID-19 era nzikiriza nti wagenda kubeerawo ekipya. After all this, things will never be the same. But to me, it is not like things will never be the same negatively. To me, things will never be the same in a positive way. Nzikiriza nti oluvannyuma lwa COVID-19 ng'enseera ngide ntakyaliyo wadde nti ebintu bingi ebigenda okukyuka. Naye kyembadde ŋŋamba nti okukkiriza kwange si nti bingi ebigenda okukyuka olw'obubi, wabula okukkiriza kwange kugamba nti bingi ebigenda okukyuka olw'obulungi. Abantu bangi abagenda okwekolamu omulimu. Twayita mu kaseera nga ne bw'oba wasuula ensonyi abantu basobola okulya emmere nga tebakuwadde wadde weekaza, kubanga nabo gye balina tebamala. So weewale obwavu n'ensonyi. Eddagala erikuyamba okubyewala liriwa? Kwe kubanga ossaayo omwoyo eri okubuulirirwa. Togaana kubuulirirwa. Nziramu okwogera nga naatera okufunikira ekitundu ekisooka nti tofaayo kwani aleese package. Fa ku package. Tofaayo kwani aleese package. Fa ku package. Gyona bawadde ekyokulabirako nti omulalo bw'akugamba nti siba zipu gisibe, keberako oba nsumulula oba nsibe. Tosooka kufa ku kyaddalu. Fa ku message omulalu gy'agamba. Kisoboka okubanga ogenda kuswala n'okusinga omulalu. Mwana wattu, ekyewuunyisa kye kino nti abantu abategeevu wangi, abantu abali soba, ng'obadde oliko ekitateredde ku mubiri gwo mu nnyambalayo, nga waliwo ekifo ekirabika ekitasaana kulabika, babulwa engeri gye bakugamba. Babulwa engeri gye bakugamba. Singa oyambadde bubi akaleega, oyinza okulwako omuntu agamba nti tereeza ebbeere. Zipu bw'eba yasumulukuse, oyinza okubulwa omuntu omutegeevu akugamba nti ekya zipu. Kati asobola okubanga akugamba, oluusi asobola okubanga mukalukalu obanga mulalu. Bw'akugamba ekigambo kitwale nga kikulu. Nolwekyo sangayo omwoyo eri okubuulirirwa. Nga bwe twagambye nti buli kyokola bw'oba onookizaaza amagoba, bw'oba onookijjamu okulaakulana, kinyiikirire. N'okussaayo omwoyo okwo okunakuviirako okuba nga otutta okubuulirirwa nakwo kunyiikirire. Ssaayo omwoyo neekooba obuntu obutini. Ssaayo omwoyo. So Bayibuli etugambye kumpi ekitundu ekisooka kyonna tukimanidde ku lunyiriri lumu, obwavu n'ensonyi biriba by'oyo agaana okubuulirirwa. Naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alisibwamu ekitiibwa. Olwaleero njagala owulira ebigambo bino. Nsobola okuba nga mbikubulira nga tetusoma ddiini y'emu. Nsobola okuba nga mbikubulira nga tetulina tribe y'emu. Nsobola okuba nga mbikubulira nga wasoma birala nga nange ndi mu byanjiri. Naye ssaayo omwoyo, baako ky'olondamu, baako ky'ofunamu. Era mbebaza nnyo abatali balokole n'abalokole abawuliriza puroguramu emisingi n'ogamba kambeko kyenkyusa. Nolwekyo ssaayo omwoyo, kiri kuviiramu okuba n'ekitiibwa. Mbakakasa tewali muntu mwavu abuliddwa byonna aweebwa kitiibwa. Oteekwa okubaako achievement yonna okusobola okuweebwa ekitiibwa. Waliyo bangi nga bahonalebo nga sibali mu parliament, kubanga ekitiibwa kirimu ebyo by'otuuseeko n'engeri gye weeyisaamu. Okitegedde? So obwavu n'ensonyi biriba by'oyo agaana okubuulirirwa, naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alisibwamu ekitiibwa. Abooluganda teri kirumanga kunenya. Gwe banenya kikuleetera obusungu. Lwaki aŋŋambidde mu bantu? Lwaki aŋŋambidde awo?
lwaki ne bwe mubeera babiri oba ne bye weekwasa ne bwe mubeera n'abantu abangi oba ne bye weekwasa amakulu gaakyo nga bw'olaba setaani nti tanenyezebwa mu nsobi ze kubanga yaleeta ensobi aleeterako n'ensigo ey'obutayagala kunenyezebwa. So kati abawuliza programu ey'emisingi ku Salt FM zonna, ku Salt Media App, ku YouTube ya Salt, Facebook ya Salt, namwe mwenna abali ku Salt TV, okunenyezebwa kuluma. Naye batuba tunaaba n'ekitiibwa mu maaso, tukkirize okunenyezebwa olwaleero. Abaffe Masaka bagamba nti akutwala ekiro omusiima nga bukedde. Nange nzikiriza nti wajja kubayo bangi abeebuulirira, wajja kubayo bangi abassaayo omwoyo, bakole eby'ensonga, balinsiimireeyo mu maaso. Olunyi lw'engero okusembyayo ndyoke mpumulemu lwe lw'19 engero 13 onyi lwa 19. Ekyegombebwa bwe kituukirira kiwoomera emmeeme, naye okuva mu bubi kwa muzizo eri abasirusiru. Nga sinabakuumulamu njagala ndeke nga kino kinootinze era ng'okiwandiise. Obadde okimanyi nti abagezi balina amaaso ge gamu n'abasiru? Ng'abagezi bwe beegomba, okimanyi nti n'abasiru bwe beegomba? Ekibaawula ki? Engeri gye baagala okwetuusaako ekyo kye beegomba. Sigalawo katuumulemu katono nnyo, tukomewo tuzimbire okwo. Mukama akumpera omukisa. Sigala ku Salt katugende mu break. Soul Television, Femunyo. Soul Television, Femunyo. Isaayo era mbakulisizaayo ddala mu kalanga ako nako akatabadde kawanvu ke kalango kafa aka bulijjo nga bwe mbagamba bulijjo tubeera ku maviivi nga tubasabira mwebale nnyo mwebalire ddala abali ku bugazi bw'ensi eno abajjumbidde okukola ennono za Katonda, abajjumbidde okuwaayo ebiweebwayo byammwe, abajjumbidde okuwaayo ebimu by'ekkumi byammwe, ebigere bye mutambula ng'ogenda ku Centenary Bank ku akawunti ya House of Prime Ministries International. Katonda akubalire ebigere ebyo era akumpeera omukisa. Naawe bakutambulire abalina ebibyo nga nawe bw'otambula ng'onoonya okutuukiriza ekya Mukama, naawe buli alina ekisuubizo kyo akutambulire. Abatambula mwenna ne mugenda mu Absa Bank ne mugenda ne muteeka ku akawunti za House of Prime Ministries International, tithes zammwe, offering zammwe, pledge zammwe, abaga nti bwe naatunda ekintu, bwe naaba nkoze omulimo, bwe naaba nfunye empeera yange eza Mukama nja ziteekayo. Mbakakasa ate ne mukiraba tuzikozesa bulungi. Eno ye TV eyina amawulire, amawulire ago g'olaba ebeera investment y'amaanyi nnyo. Erina amawulire agakwata ku muntu okuviira ddala wansi. Erina programs eziriwero researched, erina programs zotosobola kuvaako. Salt FM nazo bwe zityo. So okuyimirizaawo ebintu bino eby'obwakabaka bwa Katonda ate n'enjiri n'ebanga ejjange eri ya mutindo nga eri ku standard, nga n'abakozi baffe tetubaluuzinze era nga tebali mu kibuga emwo nti bali mu kusabiriza, kiva ku kuba nti gwe kennyini oyimiridde mu mulimo gwa Katonda. So weebale okuwangayo ekimu ky'ekkumi, weebale okuwangayo ebiweebwayo, weebale nnyo okuba nti ogenda mu Centenary Bank branch ekuliraanye n'oteeka ku account ya House of Prime Ministries International, newankubadde nga account eyo yali ya Pentagon. Naye olw'ebyo bye tuyitamu twasalawo ebeere nga collectinga tithes, offerings, gw'owandiikako obuwandiisi kiki ky'owaddeyo kibadde kikiikirira ki. Obadde ozimba Pentagon, obadde owaayo kimu kya 10, obadde owaayo pledge yo, ebadde offering kibadde ki. So Centenary Bank nga yeekuli okumpi gikozese ku lw'omulimu gwa Katonda, obanga Absa Bank yeekuli okumpi gikozese olw'omulimu gwa Katonda. Mukama abawa omukisa ogukatiddwa, ogusuukundiddwa era ogw'omuyiika. Ngubasabira nga mulaba, ngubasabira nga temulaba, ngubasabira nga muwulira, ngubasabira nga temuwulira. So nga si nze nzekka wabula ne management ya House of Prayer yonna ebeere basabira. So mwebale nnyo, mutuyimirizaawo go ge mazima, amazima gasigale nga mazima. Mutuyimirizaawo ate naffe tetubafuukidde burden, temulaba programs nga zirinawo okugamba nti mutwe kino ba mutwe kiri, tewaliwo scrolls za mobile money,
tuwaliwo strategies za kubajjamu sente wachi tusalawo okubasomesa so naye mwebala okubanga mujjumbira ng'ataakalanga okajja kamu tukkiriza mukama nti naye agenda kuyingira mu mirimu gyammwe tukkiriza mukama nti agenda kubakolera okusinga ne bwe mumukolera tukkiriza katonda ku lw'ekyo so mwebale nnyo mwebalire ddala ate mwebale nnyo mwe abatalina balookolengoga naye akawunti nazirabye eyo Soloti TV ye yange Soloti FM ye yange naawe n'ogenda n'okola ky'osobodde so tubeebaza era tubeebalisa ddala tuzzeeyo we tukomye luli tuleese tugambye nti ekyewuunyisa ate nga kituufu nti abagezi n'abasiru amaaso ge gamu era bonna beegomba era bonna balaba enjawulo bye beegombye ne be balabye basazeewo kkubo ki erinabibatuusaako yenjawulo tudde tusome engero 13 olunyiriri olw'19 ekyegombebwa bwe kituukirira kiwoomera emmeeme Proverbs 13 verse 19 ey'oluzungu yeegamba bweti Proverbs 13 verse 19 a desire accomplished is sweet to the soul, but it is an abomination to fools to depart from evil. Ey'oluganda neegamba bweti ekyegombebwa bwe kituukirira kiwoomera emmeeme naye okuva mu bubi kwa muzizo eri abasirusiru. A desire accomplished. Njagaddewo akagamba ako accomplished. Ekyoluganda bwe kigamba nti bwe kituukirira nakyo kiba kitegeezezza amaanyi ge gamu naye ak'oluzungu bwe kagamba accomplished kaba kategeeza nti wabaddewo assignment. Bwe weegomba ekintu wangi bwe weegomba ekintu weewa assignment. Bwe weegomba ekintu oba weewadde obuvunaanyizibwa obw'okukolerera ekintu ekyo okutuuka lw'olikimaliriza. Kyegamba nti mu misingi olina oba n'ebitabo 2 bayibuli ey'oluzungu n'ey'olulimi olulala ate bayibuli ey'oluzungu nkwegayiridde beera na New King James Version esigadde zibulamu ebintu bingi ago ge mazima era njafunayo wiiki y'emisingi nziremu mbasomese biki ebibulamu okitegedde. So ey'oluzungu empadde akagamba akalungi Proverbs 13:19 a desire accomplished is sweet to the soul. Ekyegombebwa ey'oluganda egamba ekyegombebwa bwe kituukirira kiwoomera emmeeme. Amakulu gaakyo mu bufunze nti emitwalo 50 gye weekoledde n'emitwalo 50 same amount gye bakuwadde obuwi gino gye weekoledde giwoomera emmeeme okusinga gye bakuwadde obuwi. Kuba akafaananyi ebiteeteeyi 2 bifaanana fashion y'emu naye mwatu kye waguze mu musaala gwo toyinza kyerabira bwe kifaanana wadde bifaanana ne kye bakuwadde mu kirabo. Singa omwana abadde agolola ayokeze ekiteeteeyi kye waguze n'ensimbi zo ogwawo n'ekigo ne weevulungula obanga amuga nti bw'oba wabadde oyagala kwokya lwaki tewayokeza eky'obwereere? Waakiri kino ekyajjira mu kirabo naye kino mazima omwezi gwange gwonna okitegedde. Obuwomi sigamba nti nga bwe twakolanga tesiti nga tuyingidde amasomero nti tubuulire otegera otya ekiwooma n'ogamba nti lulimi. Waliwo sweetness eva mu achievements. When you achieve something, when you accomplish,
an assignment, it feels so sweet in the whole body, in the whole system. Si meme yoka. Ne wano lwaki bagambye soul. Kubanga soul ye belonginga ku Katonda. Kati emmeme bw'ebanga ewoomeddwa ekintu, omwoyo gwo bwe gusanyukira ekintu, kiba kitegeeza nti omaliriza obuvunaanyizibwa bwo ne weetuusaako ekintu ekyo, naye ku lw'ekintu ekyo ate n'emuggulu ogenda. Nawulira His Excellency Yoweri Kaguta Museveni nga akola komenti kuba muzanya mu comedy ng'awuuta kakyayike bw'aba akola speech. N'abuuza kirimu buzibu ki? N'aleeta olugero lw'e Masaka ne Matunga ne Mwankole gye luli ne Busoga gye luli n'eyo yonna mu West ne mu North gye luli, nti akatali kabbe okalya nga amagumba okasuka mu luggya. Wangi akatali kabbe okalya nga amagumba okasuka mu luggya. Waliwo abantu babiri abawuuta supu. Waliwo awuuta supu ava mu ntuyoze nga yayoya enkoko n'agenda akola, yeegomba okuwuuta kasupu n'agenda akola n'agula enkoko. Ne wabaawo n'omuntu ono kye nagambye nti abasiru n'abagezi bonna balaba kyekimu, enkola ye yawukana, bonna beegomba. Ne wabaawo n'ono eyayagala kasupu era nawulira nga enkoko ajagadde, n'agenda aswama buswami akakoko ka Bwire. Kati Bwire yaba ali mu bibi ali mu nnyumba, ono akakoko n'akakwata ne katayingira. Bombi bawuuta supu, bombi balya nkoko, omwe emmeme ye eri free, awoomerwa nga n'emmeme ye woomerwa. Akatali kabbe amagumba olya nga okasuka mu luggya, ani akuvunaana? Akabbe naawe owuuta supu n'enkoko yennyini gy'olya, naye gwe weggalidde obirirana mu nzikiza, olina omutawana gw'okuziika ebyoya. Si byoya byokka, olina omutawana gw'okuziika amagumba g'enkoko gy'olidde, ate ng'olina ogaziika ewala embwa tegaziikula. Kubanga embwa bw'egaziikula, gandigende wa neighbor mwami Bwire gye wabbye enkoko, ne babuuza gavudde mu lusuku lwani, ne kizuuka nga gavudde wo, wafuna ddi enkoko gye walya. Tusome olunyiriri. Ekyegombebwa bwe kituukirira kiwoomera emmeeme. Bw'obangako kye weegombye, ekyo kitegeeza nti obwongo bwo kati bulina independence. Obwongo obulina independence bwegomba. Abooluganda ateegomba n'okukola takola, ateegomba n'okunoonya omulimu tagunoonya, ateegomba n'okusevinga tasevinga. Kati ey'oluzungu yansanyusizza nnyo. Proverbs 13:19, a desire accomplished is sweet to the soul. Accomplished kitegeeza omulimo gwe weewa okwetuusaako ekintu ogukoze bulungi n'ekintu okyetuusizaako. So oggulawo bulungi enzigi n'osanyukira ekirabo ekivudde mu kukola kwo, mu kutegana kwo, ky'obadde weegomba. Naye Bayibuli erina akatundu akookubiri akagamba nti naye okuva mu bubi kwa muzizo eri abasirusiru. Bwe weegomba lwana ate ove mu birowoozo ebibi, ebirowoozo okufuna ekintu olw'obubi. Okuva mu bubi kwa muzizo eri abasirusiru. Nejjo nabagambye ti abantu bangi abattiddwa ne bafiira mu kubba nga bamenya maduuka, bamenya forex bureau, bamenya banka, ne babatta mu ngeri ey'ekiswala eky'amaanyi ennyo, ne balekanga ekikaba kikubye denti.
denti siwuliranga ekigambo ekitegeeza eddibu ekikampuliranga tetuyinza gandi kubanga ekikaba ekigamba nti kifunyemu eddibu kitegeeza avudde wabadde wa mugaso noonya mumpeereza eyo message ezimbulira ku kigambo denti kwegamba ng'ekika nga bakikosezza bakisiize ebbala ebbi naye ogenda okulaba nga gwe battidde mu bubbi abadde n'ekalina abadde n'emmotoka abadde ne takisi ku luguudo abadde n'edduuka naye kubanga akakuba akaakozesebwa bwe yali yeegombye kaali kakyamu okuva ku lubereberye ekyobutakwata okuva ku lubereberye tikitegeeza nti wakola kya butuukirivu obubi bufuuka bwa muzizo okubuvaamu eri omusirusiru buli kaseera asigala akyanywezezza kkubo liri ekkubo ebbi kati bw'oba weegombye ekintu kyenjagala oyige mu misingi sala amagezi saba Katonda otuuke ku kye weetaaga omalirize ofune kiri kye bayita accomplishment nga wakozesa nkola ntuufu kyova olaba nti n'abakola obulungi nabo bakola throughout omuntu ennyumba gye weegomba gy'ogamba nti gwe tosobola kugibeeramu n'ozuukuka agifuluma ssaawa 11 yagizimba emmotoka gye lyagala yagigula emuyamba buyambi kwongerako era so si kwebaka tutegeregana akola obulungi akola bulungi paka lwasikira obulamu butaggwaawo akola obubi kimufuukira kya muzizo nga boga nti neddira kintu gundi sikirya kimufuukira kya muzizo okuva mu bubi nga maliza emisingi olunaku olwaleero nkudira mu statementi ey'olunaku lwajjo now njagenda ngamba wa statement zino kubanga ze zitegeeza independence weewalenga okubeera mukwano gw'omuntu oyo agamba nti mu bulungi oba mu bubi ekintu ajja kifuna wangi weewalenga okubeera mukwano gw'omuntu oyo agamba nti mu bulungi oba mu bubi ekyegombebwa ajja kukifuna musumba tunaabeera mikwano gy'abalungi bokka mukwano omuntu agamba nti mu bulungi oba mu bubi wandifuuka saddaaka ye okutuuka ku kiri kye yeegomba nawe ky'omanyi lwe bali mugamba nti gw'oyita naye gwe twagala ekibumba kye lwe bali mugamba nti oli mukwano gw'oli tosobola mujjamu nsigo ne tukuwa obukadde 5 talirowooza mulundi gwakubiri omuntu bwe agambanga nti mu bulungi oba mu bubi omutyanga nnyo ffenna tulina okwegomba ffenna tulina okuyaayaana tuteekwa okuba nga tugwa ku ludda lumu lwokka olw'okutuuka ku byegombebwa mu bulungi eyeegomba akola bulungi eyeegomba kimuviirako okukola eyeegomba kimuviirako okuleka ebintu bingi yeerekereza yeeressa aseevinga nga alina kyagoba eyeegomba alina goolo mu bulamu naye Katonda agenda muyamba ozituukiriza naye weegombenga okutuuka ku kintu olw'obulungi a desire accomplished is sweet to the soul but it is an abomination to fools to depart from evil. So ne bwabeera mwana wo mubulirire naye n'abaana bo bonna balabule nti mutabani wange oba muwala wange yaga nti mu bulungi oba mu bubi ajja gaggawala oyo yagenda okuwaayo gwe nga nnyina oyo yagenda okuwaayo batoobe era mubalabye mu famire abaga nti ekimala kimalako oyo obwavu oba buvaamu atya oba atya oba atya oba atya mubalabye nga baleesa amajiini mubalabye nga baleesa emisambwa mubalabye nga baleesa amayembe mubalabye nga enkomerero yaabwe embi ennyumba bazikoona ze yali ayagala ekyalo n'akivaako obubi nnyo naye waliwo okukivaako obubi nga temufiiriddwa abantu mu kika so independence ekuwa obuyinza okukola ekintu
okutuuka n'okimaliriza naye mu bulungi buli kimu tukifunenga olw'obulungi. Alozias Bugingo gegange kambalekere amawulire ga Salt TV, kambalekere ate programu ey'omwana w'omwami programu lindirira ku Salt FM. Sigala ku Salt ebirungi bingi, programu emisingi tugimaliriza. Nsuubira ng'oyize ate nga tukyaliwo wano nnyo era n'enkya tujja kudda twogere ku ngero 13 olw'e18 19 n'olwabiri. Leero olwabiri tetulutuuseeko oluga nti otambulanga n'ab'amagezi naawe oliba w'amagezi. Naye ke nsuubira nti bw'otambula ne Salt tosigala kyekimu. I salute you. Stay on Salt. Soul Television, Femunyo.